Mu mwezi gw'okutaano mwaka guno omulabirizi w'obulabirizi bw'Nnamirembe Right Reverend Moses Banja yakola enkyukakyuka mu kanisa ya Uganda omu n'abaweereza ab'enjawulo mu kanisa eno mwali n'abaawuli ng'abamu ku bano mwe mwali omusumba w'obusumba bwa St. Stephen's Church ekireka Reverend Abel Mmere Ewooma Sserwanja ng'ono yasiba mu busumba bw'ekitagobwa. Oluvannyuma lw'enkyukakyuka zino kolebwa, olunaku lwaleero obusumba buno bwa St. Stephen's Church of Uganda butegeseewo okusaba okw'enjawulo okw'okusibula abadde omusumba w'ekkanisa eno nga kwetabiddwamu maama wa Buganda Nnabagereka Sylvia Najjinda, abakungu okuva mu gavumenti y'Emmengo n'eya wakati, ababaka ba Paalamenti n'abakristaayo ab'enjawulo. Reverend Mmere Ewooma bw'abadde tannasibula bakristaayo bano mu butongole, asoose kwebaza abo bonna abamukwasirizzaako okulaakulanya ekkanisa eno, bw'atyo n'abeera nga bw'atagenda kussa mukono n'okulaakulanya obusumba bw'ekitagobwa obwamuweebwa okusumba. Waliwo ebizitowa ebikukuba tebirina kuba byangu, naye olugendo lw'otambula luba nga lulina ekigendererwa, n'ebikuba birina okuba n'ekigendererwa kya kukusuuza buweereza bwo. Kulwana kwange okulwana kwali kuki? Kulungi mu lugendo luno nalwana naye nga nnwana okulwana kulungi. Kulungi n'alyoka agamba olugendo ndutuusizza. Reverend Mmere Ewooma ono w'asinzidde n'avumirira enkwe ezisusse mu bakristaayo wamu n'ekibbattaka ly'ekkanisa ky'agambye nti waliwo ne bannakigwanyiza abaali bamulemesezza okulaakulanya ekkanisa eno. Tweddeko ebirayo byonna mubibba, mubibbye naye n'ettaka lya Kristo nalyo mulibbe. Olitatira ddala ttaka lya ssinzizo kulibba, n'atuuka n'okuwera nti eyo mwawule kkiriza obagaana ajja kuvaawo. Twebaza Katonda nti atukuumye. Mu kino Reverend Mmere Ewooma agambye asibudde bulungi awatali kubangibwako n'eri abakristaayo mu kkanisa eno, era ng'akuumye ekitiibwa ky'obwawule wamu n'ekyobusumba awatali kukiswaza yadde. Tulutuusizza kubanga tugenda kuva wano nga tewali kiri mu ngalo zaffe kyabula, kibulidde mu ngalo zaffe nti kya kkanisa. Nedda, tuvaawo ng'engalo zaffe ziri smart kama yebazibwe, buli kimu nga kiri bulungi. Nsiibula wano ekireka naye nga sirina bbanja mumwe, ekyo nkyebaliza Mukama. Teri agenda kunnumiriza nga we ndina akaana wano. Reverend Mmere Ewooma asabye abakristaayo bonna okufaayo okulwanira ekkanisa yaabwe wamu n'amasinzizo amalala, bw'atyo ne yeebaza abo bonna baweereza nabo okusobola okulaakulanya ekkanisa eno. Mulwane bulungi mikwano gyange nga mulwana, nga mulwanira mu lugendo luno, mulwane bulungi nga mulwana okutuusa olugendo lw'okukkiriza, nga mulwana n'ekigendererwa. Bwe kuba kuza makanisa mulwane kuza makanisa gammwe, bwe kuba kuza makereziya mulwane kuza makereziya gammwe, bwe kuba kuza mizikiti gyammwe mulwane okuza emizikiti gyammwe. Mwebale nnyo abatugasizza mu buweereza, mwekubireko mu ngalo nga mubadde ba mugaso gye tuli ne mubeera ba mukisa gye tuli, kubanga mumutwetedde okukola bino byonna bye tukoze. Maama wa Buganda Nnabagereka Sylvia Najjinda mu kusibula Reverend ono ategeezezza nti ekkanisa eno mwasabira tebayinza kwerabira birungi byagituusizzaako, omulina enkulaakulana ez'enjawulo gamba ng'okugizimba. Kwerabira ebintu byakoze mu church wano n'okusingira ddala nga bwe babalazza church eno gye yava emyaka 8 emabega mwende emabega bwe yali n'okutuusa ate kati wano church weyimiridde. Nnabagereka era atendereza amazima wamu n'obwerufu Reverend Mmere Ewooma bw'azaayo olisa mu bukulembeze bwe, bw'atyo n'ategeeza nga bagenda okumusubwa ennyo era nga waliwo n'ebirabo bye bamutonedde mu ssanyu. Obwetoowaze bwo, obwerufu, okubeera nga muli ba mazima nga bye tukola tubirawa wamu ne executive. Oluvannyuma Reverend Mmere Ewooma asibudde abakristaayo mu kkanisa eno mu butongole era nga bano basanze akaseera akazibu okumusiibula ekireetedde abakristaayo abamukulukusa amaziga nga bamukaabira. Mu kusibula Reverend Mmere Ewooma abakristaayo b'ekkanisa eno bamuwadde ne kapyata y'emmotoka ng'ekisumuluzo kimukwasiddwa maama Nnabagereka wakati mu ssanyu. Kinajjukirwa nti obuweereza bwa Reverend Mmere Ewooma ekitagobwa butandika ku ntandikwa y'omwezi guno. N'ate kano kabeera akabonero akatuyigiriza mikwano nti buli omu ne w'obanga ddala oli muweereza wa kabi wabawo ekiseera w'otuuka nga kituuse otusiibule,